Katonda apesi nisa. Baibu ya gama mwepula
Tanzania. Yesu Kristo
Esula bili n'olunyolo okuna olwokutaano mpita ekyokubiri Petero ekyokubiri esula bili n'olunyolo okuna olwokutaano.
kubanga mutya ate nsize ennyoyo olimbi erya Yesu. Tata omwesigwa, mazima gennyini wewe watukulira afuwe kwongera mu bulamu, tukweyanzisa tatonfe. Twagala kuukuli omulembe okufaana kuwe buki, wadde ng'abantu baludde eddala ng'abantu boonoona ng'abantu beenoonyeza ebyabwe, twagala kutambulira mu nnono yo Tate olyokeri muke ewazi kigambire twesiise nti tufe baana bo. Naffe tugenda kugenda okubeera Katonda waffe ennaku z'obulamu bwaffe zonna okukwesiga esiwa kama waffe. Amen. Kama bawo omukisa.